Infomedia yafetu kusensonga. Kati omwami oyo we yakoma wo bali bafiridwa nangamba Mama Edwin ina kyenjagala okugamba. Omusange Kayinja. Wali wakitegeerako nti awo yali mufumbo. Yalina bbaawe bamuta Kayinja. Tom. Tom sange Kayinja. You are right. Mamanyi. Tom wamumanyira wate ye. Kuba nali mmanyi nga ex wa Florence. Yali mufumbo ewa Kayinja Tom. Nga gyava najja ewuwo. Omukitegeera Florence mukalu nawo. Omanyi omuntu omukalu. Kati nze banteekako omusango mbonawe budde family. SB4 njagala owulire obulumi bwange. Nze nakkiriza byonna ebintuukako bintuukeko. Bwe kuba kufa kanfe. Bwe kuba kunsuula ddalu bali nsuule. Bwe kuba kunjavuwaza banjavuwaze bukole kyonna kye baagala. Bwe kuba kunsiba nga bo bawulira nga kye kibakolera nakyo bakikole. Nze nayogedde ne ŋŋamba. Omwana oyo bajja kumutwala ku kyeni. Mamanyi taata w'omuto. Ekirala SB4 omwana njagala mulabe nga tugenda ku DNA. Ekyokubiri ekimu ekindetera okuba suspicious lwaki Flota ayagala kumpa mwana. Kubanga ayagala omwana abeere nyuto eri ewa Tom n'ewange. Ye nga ali mu mikono gye. Kyovula ba Florence Kigambo mmujjako mwana ayagala kufiirawo. Nana Herbal Mouthwash lyeddagala ttuufu lyenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo ga gasannyalala bw'osenya obbamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Basebo ne banyabo mbalamusizza amannya Maama Fiina akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusa okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwoba weetaaga bujjanjabi bw'obusinkana bulenga wokka Mityana Road lunaku lubala lwa Sande. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zeezino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gw'odiringa naye ku Facebook oyo mufere si Maama Fiina. Sigwa omuntu olowooza ebintu bingi owaayo buli kimu. Nze Florence nali sisubirangako nti asobola okunkola bino. Nze saakirotako nti Florence asobola okunja byotuuka bw'ati. Nze saakirotako nti Florence asobola okunkuba ekyambe ekimmaliriza obulamu bwange n'ansuula eddalu. Oba okitegeera. Kati laba zigizaaga gwendimu ye kennyini agamba muswaza. Ye talowoozezza ku ani yaleeta okuswalibwa okwo kuba bino bifo tebyaliwo. Florence nakola ki mukwano? Kibi nnyo ekyo kibi ki ekyo kye nakola ekituuka okunsasula bwe nti gwe omuntu gwe nayagala ne nkusukkulumya ku buli omu mu bulamu bwange. Florence ani gw'otagwe? Nze siina muntu gwe nkulembezanga Florence. Florence nkwagadde nkusukkulumiza buli wamu ku buli omu. Nze mbadde mmanyi nti baakusibye. Baali baagala. Nagenda essimu eri gye twali twogererako. Nagenda okuddamu gye okubanga yo. Engamba era nze kyembadde olunaku lwa yesterday waliwo omukyala eyankubiddeko kasimu nga fulamu manyi manya fulamu manyi amumanyi nnyo mu bye twayogedde nga nakukitamu ebitonotono so nga sinababi kuyitiramu n'amaanyi gampedde kuba ye amumanyi nnyo naye nze kasita waŋŋamba nti omukyala mpapidde ku poliisi era olwavudde ku ssimu eyo leero mbadde nsuubira kujja ku poliisi genda ku poliisi y'e Katwe kunoonya oba gy'oli nga mmanyi nti oli mu kkomera ssimu njikuba emirundi n'emirundi nga teriiko ne ŋŋamba musajja waffe yalazeewa nikyo mukisa omulungi nonkubirako essimu yabaaki. Esimu omukazi yagisalako. Florence yagisalako. Yali ya mukazi? Yali mmanyage, yagimpeereza ndi Dubai. Yampeereza yansalira ennamba. Atera okunsalira nange mmusalira kuba nze namusooka okufuna ID. Kati naaba nga talina ID naye nze
AI DJ ya salida kola ini yali yangi like manyi gangi kubanga yali ya mulema nenkola buli kimukula nga afuna ID bana jiteka mitwala 2.5 itegeza ebadde mu manyago a ili manyage it was my effort yokufuna ID kwa yajifuna 2020 nganzira yo kitegera yali yawaga miranga mu system eraga yafuna na yenge kitufu te yafuna kati ngo ino biteka mu sente nyinje nnyo okulaba anti ID ekola ki evayo kati nze ngo omuntu ategeera bo muntu omubangule koteli muntu asobola kuba na bulamu nga taina kimwogerako olwensonga nali mayi tuina ebyokola bingi twaina businesses twaina obo inacho yagala ogula tosobola kugula kintu nga toina ID so nakola na yenga abivudde ko nga atacha yagala bya ID yabivako nga yayagala abirili walo kitegeya so nagendo genda nga afunya ID bwato naji sarako kati nasarako line yange kwaliko buli kimwe kyange line naji actually tiyajija ku national ID wabula yakubayo na abagamba bajibye kati nagendo genda yenga manyi sobolo jiza ko ne bangamba ono yakubiye yo naga yakubaye simu naga bajibenze nemba nyonyola buli kimwe naga yali mukazi wange twaya ukanye twafunyemo obutakanya ne twawukana obinye kyovola bayakoze ekyo ne bagezaako mu contactinga naagaana so kyovola akimberedde kizibu kuba layini y'abantu badde batandise ogimanyira kati it is very hard someone to access me only mpozi aba WhatsApp sano mbadde manyi nti lwaya badda bantwala ku police era yantwala ari otandike mbozi eyo kutwalibwa ku police kwesi bi media tugusa ensonga kwetuli muzukulu waka bajanze nkubuuzaako omugeye tukomye wone kasozi Moses abanje muzenga mulaba ngakabira omukazi yamuzza ku zero era nga yekokola abakyala kyamukisa mulungi nti akyali mulamu ate nga mukama akyakuumye tewaliwo obuzibu tewannababeerawo obuzibu bwonna yetuusaako nga bwe yali akisuubira manyi ne okola okuvayo n'oyatula oba okwogera ekintu kuli ku mutima oririzinga nobeera nga ajja ali mu kujjanjabwa newe ofa ekisiiri bingi nnyo ebivaamu so tukomyewo naye abadde atubuzeeko ffe nga tumanyi nti either yawambibwa oba yakola ki oba yasibibwa kubanga yankubyako kasimu nangamba omukazi ampawaabidde ku poliisi nti gwali musango ki defamation so bamuwawabira ku poliisi omusango gwa defamation niyo kitegeeza kubanga ku linnyirira kitibwa kya muntu naye bwe natuukayo nga baagukyusa ne bangamba nti nakwata ebifaananyi bye naye mbikola ki ne mbiteekako ebigambo ebitali bituufu ku TikTok account yange so defamation ne bagijjawo because si waalinnya defamation ekola ku muntu waalinnya so yagamba namwogerako kale bule ne muweebula something like that kati polisi ono egamba etyo waalinnyo kyamaanyi bakutwalayo butwazi no yantwala ku polisi ne bansindikira summonies ne ngendayo ye kenyini yabinsindikira nensituka ne ngenda ku polisi ne ngamba ku bekikwatako kuba munaye nyinza okubanga family yange tesinga yaba Florence mine naye tekitegeeza nti nze nezaala era waliwo bekikwatako era balaba embeera eno era baasitukiramu era ne babikwasaganya ne tugenda ku polisi ne tutuukayo ne twogera Florence n'agamba namulinyirira naye ne njogera ebyange byempiseemu nayagala mbumbi etondere bye nayogera ne Florence yaliwo twaliwo fenna which I cannot because waba agamba na defamation namwogera ku kalebule here I am again yayogere kalebule gwe nayogera kwa bye nayogera yabikonfirminga ku police that day yafumbirwa yazala bamwanjula nayo confirminga ku police kati wabanga yabikonfirminga ku kalebule yaliwa kunze batuli yako omukolo ewa feno jemva Florence ayina ba best friend be banji kubanga just imagine omuntu gomba na emyaka nga 12 10 ebanga eri lyonna abantu ewa fe bamumanyi nnyo bamikwano je abenga bamikwano jange wochitegera so nabuti yabagamba omukolo wakutegedde ku police nti gwaliyo ye yakonfirminze that's where they confirmed kwamba police yambuziza na confirminga nga ina n'omwana kati awo kalebule ekigwe wamwogera kati awo kalebule nange gwe simanyi
police ne gamba eti ah mu police yabadde wa mazima na gamba Florence oli mchamu nze nzo obuchamu bwange bwa kuteeka bifananyi bye ku TikTok yange atenga namala nembijayo bwana limbiteredde mu sound zetali zitali nungi ye zala bizitali nungi nenga kusaidi yange zali zali zinkolera because that's nateeka mu sound ziga ezimo ezigamba omukazi tomwesiga omukazi sawa yonachuuka kitegira bye bigambo bye nateeka awalimba atena limba kati bwe bulimba bwe bangu bwe bankwatira so netubera wao ku police nembyogera ngawe nabyogera Florence yafumbirwa yagenda chenalisimanyi SB4 lero taking the time audio zange nenzi selectinga njagala balaga bubi bwa muntu gwemba de naye nti omuntu aba mu SB4 omuntu aba mubi nze ndabye abantu ababi nze SB4 abantu bankoze ebibi ne bankole ebinoga naye omuntu oyo no nze nabantu besi kyayogera nabo naye ate nakitegedde lero nti yali nsano ku mazzi Florence ankoze ekibi obulamu bwange bwonna tebuli dawo ekyo kyo nkibabulira ekyo kyo asobola okikkiriza be bantu bembeera nabo obulamu bwange tebugenda kuddawo nze nkubuulira mazima kuba bye neerowooleza biri ebintu ebyo bibiri one ndowooza nga nfuuse gangster w'amaanyi atakyayina kisa ku bulamu bwa nsi eno naye eri muntu yenna oba okubeera diipu nnyo nga ndi musabi nnyo mu maaso ga Katonda ekyo kye kituufu kitegeera kati ebintu ebibiri ebyo kuba bwobanga dde eno n'obaako ebintu by'olowooza nuga naye omuntu lwaki aba mpisa bw'atyo omuntu gwe nakolera buli kimu nemuwa buli kimu SB4 message weeziri wano eza last year okumanya SB4 nze nagamba olindika ebintu by'okwebikira oba ebyokwerowooleza mulimu message nzirabye leero ngenda zikulaga nga era nzikubye screenshot nga nsindikidde Florence ebifaananyi biri bye nakulaga ebyanga ali ne bbaawe ne mbaako bye muwandiikire ne muga nti nali mubuuza ku that relationship kuba nali siri sure nayo nga mubuuza nti ebana eno relationship yatuukawa kyemba mugamba mwafumbirwa mwawasanga n'obaka relationship kaagaana tubuulire ki ekigenda maaso omusajja tabanga yakuwasa n'otatugamba bye bigambo byebiri mbikebedde leero nembiraba last year mu October 2023 kyokka nga byonna byali bituufu era nanziramu nangamba omukulu Kasozi Moses obadde ki oba okitegeera so mutoka ku polisi akonfesinga najja amazima gwe nawe yali tayagala byogera era si ye yakonfaminga wabula muganda we yakonfaminga ekyembi byonna SB4 ne banneegaana muze sikyalanga waabwe oba omanyi byanjawulo waliwo okutale wa ssenga waliwo okutale wa taata andi waliwo okugendayo nga mukwano gwo kiringanga omalwana akwata omusoga ne bagenda ew'omusoga naabirye nga bagenze nga bamukwano nagamba mukwano gwange wona nkyaliddeko okitegeera so mu kukyala mwagenda n'omwogezi n'omwogezi zendi nga sinagenda kuyingira byavuga motoka nali wandegeya era gye nasinziira ewaffe ewaka enemva wano ewekibuye wetwajja ne tupaakinga twava eri ne tujja wano kitegeera n'abantu bange abeewandegeya n'abewaka ab'ekibuye ne tulinnya emmotoka ne tugenda ewaba Florence wali emasajja twasooka w'abasenge wasenga twagenda abantu babiri kuba temuba bangi ne tuva ewasenga ne tugende mu maka emasajja ewaba Florence that is the process kati nze banteekako omusango mbonawe budde famire SB4 njagala owulira obulumi bwange nze nakkiriza byonna ebintuukako bintuukeko bwe kuba kufa kanfe bwe kuba kunsuula ddalu bali nsuule bwe kuba kunjavuwaza banjavuwaze bokole kyonna kye baagala bwe kuba kunsiba nga bo bawulira nga kye kibakolera nakyo bakikole nze bansibe awusaaviti baŋŋamba mbu naye weebudde erinnya lya famire okitegeera mbu nze nandikutte kkubo neŋŋenda ebintu nembyogera ne famire oba nengenda ku poliisi now my question is Florence bwe yali afumbirwa omuntu gwe wamanyi ayina n'omwana omuntu gwe mamanyi nti yakyala nga mumaka teri atamumanyi yo famire lwaki nze teyampita lwaki teyagambako ku bantu bewaffe at least abakulu n'abakulu
Florence ne bana bambuza abakulu abantu bayina okwogera nabo boogera ensonga nga abantu abakulu at least nange ne bantu saako message kitegeera esibifo ebifaananyi byokwanjwa tolina bewala byo siina kye nalabyekera siina kye nalindabye bulina baabinkweka n'abeewaffe tewali yali alabye bokitegeera tewali yali alabye yadde n'ekintu n'ekimu nze kyensubi Florence yannona ku kisaawe Florence yantegekera ennyumba gye mbadde mbeeramu gye navudde gye banzije buli kimu n'ebisumuluzo byewanga abiyina Florence twali naye ng'ennaku z'omwezi 11 olw'essande kubanze nakomawo ng'ennaku z'omwezi 4 najja nankyalira kyovaolaba nti ebintu ebimu abakazi naddala abasingo mother nze nsibye nze ngamba abantu zisobola kuwasa mukazi yazaalako olw'ensonga sigamba nti tebaba bantu balungi naye omukazi yazaalako aba ayimiriza amagulu abiri so kubona olumu yajja twali fenna n'obwatula nkugambye twali fenna naano na buli kimu bye nali muleetedde Florence yewakanye ku polisi omukazi oyo alimba Florence ngenda kukuswaza njagala okume kunze olekera okwononera abantu ekitiibwa kugaba oba otudde tuula akatono kebakuwadde kamala kubanga nange wanziruka lwa mbeera bwobanga nange wanziruka lwa mbeera lwa byanfuna kati gwe lwaki essaawa zi nate nze onjagazaki obadde ngo onjagazaki kubanga yaŋŋamba bwali nga twogeramu ng'abaagala naŋŋanze ne bukya nenaye nenjawukana ne kasozi siriddamu kufuna musajja mwavu kitegeeza yafuna omusajja omugaga then nze abadde anjagazaki bwokitegeera nga muwa buli kimu n'ebintu mu ebiri musimu bye mbadde musindikira n'ababimusindikira ne waabijja waabisanga amanyiiwo esibifo ngula ebintu eri nembiweereza ne sente ezibireese nenzisasula naŋŋamba talina yadde 10 nenkwata sente ezigendo bijje nenzimuwa n'olaba akagoye akalungi esibi waali abiweereza era ne waabijja wewali kitegeera n'ogamba kino kanti ebintu bye namuleetedde bingi namuleetedde ebintu to the extent twabipakira mu nsawo nga tebijjaamu n'abikwata ebimu ne tubikasuka bukasi mu mmotoka n'agenda nabyo yajja n'emmotoka ng'avuga kakati SB phone kugamba obulumi bwe nnina ku mutima nti lwaki sigenda ku recoveringa one naleka omukazi mugulidde ettaka ettaka lyali lya mwana ye yaŋŋamba nga bwe nabikunyonnyola lubi nti ye yaŋŋamba bwe mba njagala dde ewange at least mugulireyo ettaka mu mannya ge kuba omwana akyali muto ettaka eryo omwana oyo bw'anaaba bwe ndiba mu kyayi oba bwe tuliba tufunye obutakkaanya ng'obubaddewo essaawa eyo nti aligenda kataka n'abeeramu n'omwana we oba naako nakuba essimu ku lwokutaano oba ku lwomukaaga kuba nali sibi following up yali yabingobamu nga buli lwe mbyogerako aba mukambwe nnyo ne ŋŋamba owaayi kankikole ki kankite kuba na SB4 twalinamu obutakkaanya bungi luli ne Florence kati nga buli kyendaba ekireeta obuzibu wakati wange naawe nga nkyesonyiwa ne ŋŋamba owaayi kankite buli kyeyaŋŋambanga nti sikyagala nga nkita kati ŋŋenda olaba ebyettaka bikatukaayanya nnyo ne ŋŋamba owaayi kankite okumanya nnakita ne nkiteera ddala SB4 n'abanguza ettaka saababuuzaako nga sibabuuzaako naye nga namba zaabwe nziina nga ne ku WhatsApp kwebali naye nga sobola babuuza nti owaayi ettaka liri biki ne ŋŋamba kankite nga ntya nga ŋŋamba omukazi w'anaamanya nti nayise eri ate nze najja kuntabukira ndeetere ki omuliro. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure.
ya munyonyonga musavu September 2020 mwena egenda kudamu okubumbuja Ati Mickey wana mkonsati tusalale Surubada High School ekutusaka Mickey wine surubada kingi Pagina mchakla jahazi pia munyonyo Na musavu September 2020 mwena Okuingra mchale vini yepi mchale tano Hade miza ya milioni setu Hade tusalale kujahazi pia munyonyo Karako wala mamuangala na matamuangala Hama saideni na masaideno Mwena mjemu wangire Mickey wine Atenga welikindwa kama yimbi mwona Kukadaba komedianzi batiki tokazi Sawa bile so kumachanga niliango jingula wo Talita fujo Uganda police yari kusenturite Ebya kusenisabi ya banda Yona webili ya banda mbalete Katiji juzi bino bimazo vau Mkwano gwange chavangama na ye Oluzi take hile richariyo Obongo nebuja Ninga kankubile yangu zetaka Kupaya yali mkwano gwange Ngatubela fene wandege Ne mkubile simu Nenjiteka kula loud speaker Na Florence taka yali tunda da Yangambe taka yali tunda miaka ebidi emabega Yajano ne sister we ne bali tunda ne bagenda Ereno techa yali taka Ningamba what? Taka yetu walina kwa gwe mkono Omukono gwe nateka kwa nalinga mjulizi Feba tuloga SB4 Nufuka chwe mene kunga tutegira Just imagine ngenda gula taka ya mwana Nesi na mganda wange ya demukwano gwange Nomu gwe nagenda naye Nenga senti nzi naziku hata nenzi sasura. Kwa SB4 Media tuguse nsonga kwetuli, tucho yungira maso ni mbozi ya Moses ne Florence. Ebi kusike, ebi pia mbozi eno, tuwebo kwenye chukundi ya fechuvu deko, nga eyali mfanfe wa Florence, nga confessing anti Florence ya mubilo omusajja, bitugi ndo kujako mmasa au. Era, lwachi tukoze programu eno binji Moses byayina okubeera nga amanya ku Florence oba okubinoonyerezaako mu kubinoonyerezaako biza omukubeewale nnyo oba okuguma ng'omusajja n'atambuza obulamu atuteekamu akasente Mazua and Sons basangibwawo mukwana Kedi baina kalonda yena yena wa bedding zi baina amasuka blankets duvet covers mifaliso mattress covers byonna babirina mubunji gwomusubuzi sobola kugenda ko nawe gwagula kamu akamu sobola kubango batukirira abona na bana faba sente butto gwaina bizwe kuzimbye ka kayumba nabe kutawanyize banga dene wali munsi omuli Germany Canada muri London USA nsezo ogobye epapula biganyi emirimu gigootaana obufumbo buganyi business biganyi byonna byonna wekwate banaffe abasente butto ena package nti osoba bakubira kuko ne bakulagula ezo byoyina bikuganya okulaakulana omuna bakuba n'amagezi ogenda kukivaamu otya alina packages ez'enjawulo ezosobola okubeera ng'ate weekwatako obeera ng'otambuza obulamu oba ng'okonjola ezibo ebyo ebikuzimbyeko akayumba babisa bannaffe abasente butto tukyongera mu maaso ne Moses gwe alina akamwa akawunya alina amannya aganyenyeera bino bikubuna wosenya manya ugavaamu omusaayi weekwate kanana abo mouth wash ojja kubeera ng'ate oli ku muzuuli fiti nga mbanno ng'okozesa kanana kasangibwa ku drug shops ne ku famasi ezikuli okumpi tukyongera mu maaso Moses obadde okyatunyumiza wagenze okuva ku poliisi awo nga kati nnyo mu ku poliisi awo mu kujja baze n'omwana wo muna mulabyeko bamukulazeko mubifaananyi sinaba SB4 manyi lwaki kubanga obadde olina chansi okugamba ba poliisi nti banayi neetaaga okulaba ku mwana wange ekyo mubongole obadde tokirina SB4 ekituufu kiri nti ku mbeera gye ndimu abantu bangi bye nnakyayi ne bye nkyawumuddemu obulumi bwe nnina ku mutima SB4 omuntu abadde alimu essanyu lyange okunkola kino kitegeera kitegeeza nkyayisiza abantu bonna mwe muli n'omwana wange n'omwana n'omukyawa because nze SB4 mwe lwaki sizaala zaala singa nina abaana nga mukaago oba munaana naye mwe lwaki sizaala zaala because nze njala nnyo zaala mukazi gwe njagala
nampa feeling yo mwana wange. Kati obusungu wenina ogenda okusiga nti mwana wange simwagala mwagala nnyo kuba yekka gwe nina. Naye ekisumuluzo kye anzigulirawe ekisumuluzo kye yankoze ebintu bye sisobola kukkiriza nti yabikola ki. Ekirala SB4 omwana njagala mulabe nga tugenda ku DNA. Sina kakasa nti omwana wangu basi wangu lw'emibiri egiriwo. Kansoke nkubuuze wasula koko ku Salama Road wabayita ku Kiyumba stage. Awe twatandikira obulamu ne Florence. Ne Florence. Yeah. Nina mukwano gwa Florence mfanfe. Yali mukwano gwe mfanfe. Nga bapangisa emakindye somewhere we yatulagiridde. Mukwano gw'oyo Florence yasookawo mu nnyumba okupangisa nyumba zali za mizigo. Ne Florence najja ne bawe ne bapangisa nyumba za mizigo. Ne babeerawo. Mukwano gwa oyo Florence n'afuna omukwano gw'oyo. Abeera ba mukwano nnyo. Nga bakola ebintu byabwe bwe bakyakala, bwe banywa ku mwenge, bwe batambula. Era yatukakasizza nti bajjako n'ewo ne bakukyalirako. N'agamba yabadde akumanyi wasulanga ku kiyumba bwe kino okkiririra. Yabadde akumanyi wasulanga ku kiyumba stage bwe kino okkiririra. Wenyini nyini ye nyumba yange yasooka ne Florence. Florence yali mufumbo yavanga mu make waawe. Najje ewongaze kukyalirako nga mufumbo. Waliwo kitegerako nti awo yali mufumbo. Yalina bbaawe bamuta Kayinja. Tom Sange Kayinja. You are right. Mamanyi. Tom wamumanyira waate ye. Kuba nali mmanyi nga ex wa Florence. Yali mufumbo ewa Kayinja Tom. Nga gyava najja ewuwo. Kyasinga okunyiiza ono era ekyamubaguddeyo. Mukuba nti baali ba mukwano ate Florence yali ayagala bbaawe nga bamirirwano. Ono asula wano mu Kasonda, ono n'asula wano. Kati nga Florence ava ewa bbaawe n'ajja ewa bbaawe ono mukwano gwe. Ono yali takimanyi naye nga bamanyi ebigambo by'oku mizigo. N'akitegeera ne bakazaakaza bbaawe ono n'akigamba mazima kituufu. Yagala fuchi Florence. Kati bawa Florence mba yali musajja mukakkamu. Yesu nga n'azimanya n'asirika. Ono bawa Florence na bawaani bawali mukwano gwe yali musajja mukakkamu. Yesu nga n'azimanya n'asirika. Ono yali Konko Shua. Omwana gw'oyita owuwo mwana wa bbaawe. Ye yagambye ali Shua naye mu kubeera Shua sooka otwala omwana ku DNA. Omwana gwe gw'oyita owuwo yaalibanga mwana wa bbawooli yali mukwano gwe kubanga bbawooli yeebakanga ne Florence era ne babakwata ensonga mizigo ne zituula nandondo naziyingiramu. Nebagira bati ne bakyabagana ne Tom. Tom we yabakyankalanya yali bba wa mukwano gw'oli. Era mbu baasigala bakyalabagana Florence ne bba wa mukwano gwe. Mukyala abigwako nga kiraga ti n'obuyambi yabuwangayo. Mwana gw'oyita owuwo era yagambye nti wabanga omwana ali myaka nga emeka gwe mwenda. Ya kuba ye yagambye mutabani we omwana wo gwe gw'oyita owuwo aba asingako ku wuwe kuba owuwo yali myaka musanvu awo munaana kati w'ekiminzi owuwo ali myaka nga mwenda munaana awo mwenda. So tosobola kugwamu maanyi naye omanyi SB4 alamu zibaawo naye oluusi toziwa chance. SB4 ebintu bibiri okugwa mu mukwano oluusi n'okulogebwa ebintu ebyo bikusiriwaza.
statement yeyo jokoze nti yamuwanga obuyambi kitufu. Kitufu. Ekyokubiri ekimu ekindetera okuba suspicious lwaki Flota yagala kumpa mwana. Kubanga ayagala omwana abeere nyuto eri ewatomu ne wangi. Yenga ali mikono gye. Kyovula ba Florence Kigambo mmoja kwa mwana ayagala kufiirawo. Nenze na mugambi waliwo amateeka ge tugenda okukola ki? Okugoberera. Ekyo nakye mugambide ne mugamba Florence nkikuddamu ekikwatagana n'omwana. Ekyo kyo sigwa kimala. Sisonga ya family, sisonga ya police. Waliwo amateeka. Kitegeera babangu omwana wange wanu tugenda ku DNA. Gwe omanyi kitegeeza omuntu obutakukkiriza kwogera na mwana wo ku simu. Kitegeera. Omwana n'abeera awo nga ne kitaawe atebereza mutebereza naye nga sente oziwaayo. Florence yangambye mbusimu wa sente, mbusente mwaddeyo omwaka gumu. Naye yeerabidde nti Florence ebintu byeyogera biriko record. Lwaki weweebuula, lwaki weswaza? Mbu mu myaka ena gye mmaze ku kyeyo. Naakamuwaayo sente omwaka gumu. Naye ebintu byeyogera it is on record. Yes, nzikiriza waliwo sente ze namuwanga nga nzisindikidde walala. Nembaako omuntu nabazi nsindikira oba Western Union oba biki ebyo saabifanga. SBF buli weesigwa omuntu olowooza ebintu bingi owaayo buli kimu nze Florence nali sisubirangako nti asobola okunkola bino. Nze saakirotako nti Florence asobola okunja byotuuka bw'ati. Nze saakirotako nti Florence asobola okunkuba ekyambe ekimmaliriza obulamu bwange n'asuula eddalu. Oba okitegeera. Kati laba zigizaaga gwe ndimu ye kennyini agamba muswaza. Yetalowoozezza ku ani yaleeta okuswalibwa okwo kuba bino before tebyaliwo. Kitegeera. Yeye trouble causer wa bino byonna. Nze nina bulumi bwange SBF gye nali mbeera banzijayo. Ne bantwala. Ninzira mbulamu bw'omwana omuntu bandabiriranga mwana muto. Owaayo tonaabye, owaayo tolidde, nze sirya. Mukadde w'embeera akimanyi. Mukazi wattu mubonyaabonya. Ninda banga mumalaki emirembe ate ne nti okudde ewaka. Ne buli saawa nanfaako era mukadde nkwebaza nnyo bambi. Weebale nnyo, weebalire ddala kubanga wakola risk mission nali ngenda kufa. Nze nali ngenda kufa nga nsula ku kkubo. Oba okitegeera nga sikyabitegeera. Even up to now nga mbeera mu bantu. Era SBF obulamu buganye. Mbeera awo abantu ne boogera naye nga SBF nze nera. Jjo nasudde sente emirundi esatu. Naye nga nasuula siina kuba sikyakola. Oba okitegeera. Siina sente. Naye osuula sente weerabira omuntu agambye kino okivaako owuguka. Because nze nina stress omuntu gy'atategeera. Omuntu gwe mbadde naye emyaka esatu nga tuli ffenna kitegeera twogera nga baagalana so tetwogera nga bantu nti oba taata na mwana. SBF message mweziri omwo ngenda zikulaga naawe okirabeko tetwogera nga taata na mwana. Tumala okulya kugaba tunyumyamu. Oba okitegeera. Kanda kwa hatu nayinza okuba nga onajja wano. Nga tetwogera nga taata na mwana wabula nga twogera nga mweziri omwo sweetie ogamba otya sweetheart oli otya love wange because those are her words. Oba okitegeera. Nansindikira message za sente ez'engoye ne muga agenda oggyeyo ebintu genda okolebwa oti. Lwaki omwana w'omuntu aba akuyisa bw'atyo? Kubanga namukola ki? Es Florence nakola ki mukwano? Kibi nnyo kibi ki ekyo kye nakola ekituuka okunsasula bwe nti gwe omuntu gwe nayagala ne nkusukkulumya ku buli omu mu bulamu bwange. Florence ani gw'otagwe? Nze siina muntu gwe nkulembezanga Florence. Florence nkwagadde nkusukkulumiza buli wamu ku buli omu. Kitegeera. Nze mbadde mu position nga n'omuntu ne wansaba emitwalo etaano SBF. Sooka kubuuza Florence. Muwe ono ayagala. Era Florence message waba tanagiddamu sisindika sente. Kitegeera. Siina kintu kye ngula oba kye nkola. Even last time nina ebintu bye nnali nzigulawo. Yesterday nadde n'ebintu bye ndimu kugulawo. Nga bye baagala next of kin. Can you imagine najjuzaamu bya Florence. Ngenda okujjukira nga bikyamu. Okitegeera omuntu yankwata ku mutwe. Polisi azene bawe. Yasindikiddeko abantu bakiyambi nga b'obimanyi. Babuloka b'amamotoka be bakola nabo. Bo mission yabwe yabadde ki? Just kubeererawo oli yazene bulaza we. Kukusiba. Kunkangakanga. Oba kunsiba nze I don't care SBF. Okitegeera. N'omulalu omulaba ku kkubo naye ayina ababi. Okitegeera naye nga bamanyi nti omulalu naye nga gy'ali. Nange Florence amanyi ndi bwannamunigira naye nga si bwakirowooza nange nina abange.
bochitegera kati bo bade bamaye bagenda kujja bangambe todda mukogera ibyo bive ko kati za justice ngije we sibifo waliwo kitegera ku police ba natuka yo ngembera je bibogerera mu ibintu bibogera rudicha nga sibisobola rudicha nga ndaba abasirikale bagala kunyigiriza mbive mu biki biki nze nge kinta asaba wulire sibifo n'ebintu ebimusabyogera yadde nayina obusungu kati ngekyo kye nkugambye Florence yajja okubeera nange ku Sande naano n'ebintu omanyi yeegaana era yabyegaana ku polisi naye amazima gali nti njagala bakebera essimu ya Florence nnaku z'omwezi nga 11 olw'essande okuva ssaawa 12 okutuuka ssaawa ndooza nga 2:00 baawo basatu ze yajja ez'ekiro n'essimu yange gye yasazeeku omanyi ebintu tebyekweka ye Florence alowooza mugezi naye records gye ziri essimu yagisalako naye records gye ziri nga twogerera najja era ne muwa buli kimu ne kye nnali muleetedde n'ebintu ebimu abiyina abyambala era nze mbiraba bw'okitegeera n'essimu gy'ayina yange nagimuweereza mu gwakusatu omwaka oguwedde nga nkola buvunaanyizibwa bwange ng'omusajja manyi mpeereza mukazi wange nali ngenda muweereza iPhone SB4 waliwo ebintu ebiruba nze essimu ze nkwata nze sikwata simu za bei nze nkwata China phone maakyazi ziba nnungi naye China phone nze sisukka kakadde ka simu nze simu ezayi zibaawo bei laisi naye ate mukazi wange nsobola omukolera ekintu kyonna kyonna kasita kibanga kimusanyusa era it has been my dream nti kye kimusanyusa nti kino SB4 mukazi yanzija kube ng'anda nenva kubange era leero mwene embeera mwentegeredde nti omutalina kuva ku baŋŋanda ze kuba fulo yandese mu bbanga nga abalina okunzija wansi baluganda bafamire era ne baŋŋamba kimu nga toddamu ku ne baŋŋa gwe omuntu akuze gwe tukuzizza oba otya nga wava ku famire n'otuvaako ne weolaba ebintu byonna byonna ne mbagaba nenze mu nsonyi wenze banduga sikyategeera even now kosi yasi yange tenadda wate sisubira nti nedda okubanga SB4 n'ebyokuwasanze sibye ndiko kitegeera SB4 siri ku byakuwasa siri byakubukuzaala siri nakubyakubeera bakadama bakunsaba si bakadama buka era bannaye abankubira amasimu bambi mundeke ejiko nammeka SB4 nyamu kajiko kamuna esimanyo bananywa sina appetite kuba ne wakanzi lusewo nga mukadafu mbye chai kyenja bambi abankubira amasimu mundeke kitegeera nze n'ebizibu byange ebizibu si bya mukwano gwokka ne investment waliwo omusiru yansindikidde message nga mpita investor nga yeeyita bba wa Florence yaginsindikira ku Friday lwokwolwo lwemmanya ebintu ng'agamba ati naye alabika abamuku abo abakolera awo ne Florence kuba ye yabawa enamba yange nga mpita investor yasooka kunsindikira message naŋŋamba bwana Moses ng'olabye naye mukazi namutwala bisajja bijooga mwana naye ntunula ne ŋŋamba yii bannaye omuntu ate bwojooga olinnyako mulinnye naddamu nansindikira ga message nga gawe mulabo we muzi bwe namusindikirayo ka hai n'alyoka ansindikira agagambo gesobola kuyisa wano kisimanyi busungu gya bujja nze omusajja simuyinaako buzibu SB4 yatwala Florence simuyinaako buzibu munenye ki Florence abaddewo nga bamukwana ng'agaana nange nina abakazi boogaana ne bakola ki ne bagaana okwagala eba choice ya mukazi teba ya musajja bw'okitegeera naye ensobi eri ku ggwe tewabuukirawo nti wabanga muntandikwa kuva muntandikwa Florence yali mufumbo otakitegeererawo wekiyimiriza amaaso yakolagwa omukwano amaaso ono gakuzibwa kati kankubuulira SB4 twatandika okubeerawo ne Florence 2014 ku kiyumba ne tuvaawo ne tugenda empereerwe awo wonna nga tuli ffenna naye ng'oluusi ajja kugamba agenze essulako waabwe oba n'agenda n'abeerako ewaabwe okitegeera of which omuntu gw'oyagala ate gwe weesiga ennyo mulimu ebintu by'olina okwerekera nze SB4 nze abakazi benjagaddeko obanze abakazi benjagala nze simanyi kumalako muntu mukulu mirembe saagala nnyo mubuuliriza obeera wa smartworking essimu zo nabyo mbisobola naye sibikola why because njagala nnyo omuntu omukulu ono yeetegerera amanyi ekyokkola era bwe nkuzuula nti olinemu emize nankita SB4 nze mbaddeko n'abakazi nalina girlfriend wange Dubai yali muzungu muwala muto myaka 25 kawala kato netwagalana nakkiriza n'ayagala twekuba embaga twewase ebyaddala
mwebili yawe katibu yona bie nkugamba nzija yo bipia ni Florence awulira bipia buli wala bintu bina awulira bipia kubata bimanyi sabi mugamba wabawe bintu biwerekereza na ina girlfriend wangu muwala muto alabika bulungi okitegeera nembeera naye omuwala nayagala muwase SB phone ngana okitegeera sa na salawo ngo omuntu ayino omuntu gwa wangadde ne nganda banino omuntu gwe ngendo okulyamu olukwe okitegeera that is 2023 ningambo omuntu ono ngenda muli amulukwe Florence nze bulwembadde ngantu ka ku decision eyama nyenyombula mu bwange na ngamba Florence anaachira bati anaawulira ati ekintu gwe kiti omukazi ne mulekesi before oyali omuzungu ne mufirwa ne mugate kijja soboka nga buli kimu kiwedde ne nkita mukazi nanyiga n'okumblocking ya blocking ne tukyawagana era ne nga ebirowoozo byange byonna biri ku muntu gwentegeka gwe baawasa edda n'okuzaalamu gwe baazaalamu edda esibifo abantu batukola bubi nga tuwumbawumba baganda ba Florence bo obadde oyogera nabo nga balamu bamulamu baswetimuula Florence bonna yabanzijako nabo mukazi gwe nafiirwa SB4 nabo mukazi gwe nafiirwa nabo mukazi gwe nafiirwa nofiirwa omuntu nga bwati ayina buli kimu twali yali rudde okuntwala je ewaabwe kitegeera nga tuli bafumbo nga wetegekera omuntu akukongoza ebigere so ngatomba bomba basweti mula abadde oyina enkolagana nabo ebanga chemayi wabana nabana bamulamu tabachawo mba mulamu yakwaka kubirako bomba demu nene enkolagana SB4 chemba densingo kwagala singa katona nyamba njagala nyu Florence akoleyo ka interview yako achaganya ye yogereko kuba chensingo sagala kunyigiriza muntu atavaa muddoboozi achaganya obulimba bwange njagala abukube mwe bituli chensingo kwagala mulamuwe balamu bange ne bakodomi bange Florence yabansalako tuna wobajja nze Florence yankwata mu ngalo bwati muganda wange nanfuga nga ninga kaana kato nokwogera obwogezi ne mulamuwe ba ne mukodomi wange nina kusaba lukusoli eri Florence nomugamba mbadde njagala kwogerako ne gundi kiri kitya nagamba oyo muleke era alaga ajja kusaba ssente oba nagamba tali bulungi abantu baleke beerayo gwekola bibi bali baveeko bali bulungi naye beera mu bibyo buli omu ali mu hasoze era nzisiba n'omuntu ayina omwana nga nine enamba yine WhatsApp ye mala kusaba lukusa eri Florence era nzisibadde nankolagana nabo kati omuntu ayina byakukusa aba n'emizannyo gye gyazannya n'akuteekako ekiyinja n'osirika nkugambe ne bwe nali njagala mu 2020 bwe nali njagala okugendako ewaka ewa ssenge gye twakyalanze ne Florence nga njagala genda kwogerako ne ssenga munnyonyola ebiriwo wakati wange naye Florence yaŋŋamba kwogeza n'ogendayo tolaba nti kati twogera nze byange naawe mane yane emye togenda kuddamu kwogera nange nga kaka ne mubuuza kakati omuntu wabata obutabanguko bwe tufuna obutabanguko twogerenga nani ne njogerako linda kesi bifo ne njagala okwogerako ne mukadde mukama muwe kimuleke emirembe yali akyaliwo era Florence naŋŋaana nti mukadde n'ageza amanye ebintu ebyo n'ogeza obimugamba kuba yalinga aswala nnyo mu maaso ga maama n'agala kwogeza obimugamba nze naawe kyokka ye yamugamba ebyange nze ebyange tabikkiriza mbyogere kyovola bayene embeera evuddemu kubitwala mu mawulire waayo because ebibye yabyogeranga n'abibagamba nze nambijjisa eri kubanga decision eno gye yakola yasooka kumbijjisa eri naye nga nejambijjisiza teri ateeka nze responsibility kuwuliriza ku muntu kubanze SB4 n'abaganda bange sisita wange nga yakyaza omusajja nkulayirira aganyabo tayinza kuleeta musajja mulala nga simaze kufuna kiki kyagenda maaso naye omusajja yakyala kati ng'otuulanga mwogera naye omusajja yakyala omuyinamu n'omwana connection weeri n'ab'enganda tolina mwaluganda n'omu gw'obuulidde waluganda kuntuukirira kitegeera weebali wano abeera nabo kitegeera naye abamanya enamba zaabwe azirina asobola obba kyatinga naye tasiteyalina kye yaŋŋamba
not even ekifana inechi musina chenalaba nze ndi eri sajja lya bene mbona abonera omuntu gwe babona abonera again and again kwasi bifa media togusa ensonga fiche tusobola kugamba nti sugwe kai mbere eyo nina mkwano gwa fe omuyampereza kwa musina yali Dubai eyo kati atogoba kale kale ko na ya oli embera jalimu embere ya mtu ukako nebyalwa nagana nabyo binene era ya gambia agenda kujja mwezi gwa December ashalinge mbozi ya gambia sazi no ne wala abula bichitonde chikazi awula chisamba mugere yenze bingi byayitam nze nakati byachayitam lwa mchara gwe yesiga okumala emyaka 15 ne bazala abana ne bakola business mu chikuba wala bakazi nze mbatia wala mamotoka panai kati ali ku zero ali mu company Dubai mamanyi zi company zine za bazimba obozi manyi ya yuno mulimu ogwe bay nga akolera abakazi mbatia na yesi bifo na ye nade nsaba malilize na kanu sitera kansoke nebaze mukadde yeah. Nabe nganda zange bambi nabe mikwano nabantu abansindikira bu message bambi mwebali nnyo mwebali ddala simye simide ddala na ye ategwe nsingo okwebaze nnyo nebaza mukadde wakajembeera bambi okuza obuzadde oli muzadde mutuufu tumanyije wanzija tumanyije nali nerowoleza wabulu nkoziike emikolo siri bulungi ekyo nkikubuulira maama siri bulungi sinaterera era simanyi nti nditerera ekituufu wakondaba naye olaba mubiri omwoyo n'omutima tebiriiwo nze siriiwo nze navaako dda wabula weebale nnyo weebalira eddala emmere ogimpa naye mbutuufu tegenda kyayo omumpa naye tebigenda byagaana kati neerowoolize kuba nze nembeera sigituukangamu obulamu bwange bwonna Florence yagintuusizaamu naye badde nsaba ebigambo byange bino ebisembayo one neetaaga obuyambi ku bekikwatako maama Fina abakulu ba Fida ministry ekola ku byabaana kwega ekola ku nsonga ezo bekikwatako baneenaffe abasajja tuli bantu mutuleke kufanga bwetuti kitegeera nkyali mwana muto siri musajja mukadde naye njiise yise lwa birowoozo na stress stress yense kukuba n'omuntu gwogezaako okubeezaawo mubeezeewo obulamu ate akumaliriza banenaffe tuli bantu mwetemulooza nti olw'okuba ffe tuli basajja tuli bagumu nnyo okusinga ekirala nedda neetaaga obuyambi nange neetaaga okuwulirizibwa I need justice kubanga bantiisatiisa baŋŋaanya okwogera baŋŋambye toddamu kwogera oba okitegeera tebaagala njogere lwaki tebaagala njogere baŋŋamba nswaza famire kati nze aswaza famire oba omwana yennyini yaswaza famire ebyo byebagambye nze nabyogedde ebyokwagala ebyokuzaawo byokubanga omwana si wange oba okitegeera kati nze sinaswaza ku famire omwana yaswaza famire naye bambi mbadde mbasaba munnyambe bagenda kunkola ekikyamu saawa yonna nze basiba bantambulirako emmotoka gye ntambuliramu bagimanyi nayitawo luli ne baŋŋamba yoyoyoyoyoyo sikyayina mirembe Florence namusindikidde message nemugaa bambi ndeka byonna obinkoze naye at least ndekera obulamu because mmanyi kyasobola okukola ate mmanyi n'ekiddako temulinda kumala kunzijawo oba kumala kunsuula ddala mulyoke mugambe nti omusajja yayogera bagenda kunkola ekikyamu ekyo kyo nkibabuulira kuba bali abantu bakambwe kye mbadde nsembyayo ebigambo byange eri Florence omulungi wange bambi nakwagala kye kituufu kiri nti nakwagala nze njagadde abantu naye nayagala Florence naye mukwagala bambi onsasudde kyenali kyesirootanga nako nti oli kinsasula ate mu byo ebimu ku bisinga okunkaabya amaziga n'okunnumya nti nzudde nange byewankolanga ng'obikola ono omusajja bye bisinga okunnuma buli we mbirowoozaako ne ŋŋamba kitegeeza nange bwati bwe yankolanga gasimanyi Florence mukwano sitera kujjako nkofiira abantu bammanyi sijjako nkofiira naye nkujjiddeko enkofiira ne saluti njikuwadde oli w'amaanyi nnyo era nzikiriza wabaawo okugamba nti nze ndi solidi naawe okimanyi era bino wabikola okimanyi ndi solidi nze ndi solidi teri atammanyi naye olaba nzikiriza Florence nzikiriza mukwano
course before me tulie sinkana gusa ensonga bibyo nibigambo bya Moses bisembe yoku Lawrence binji nyobe muulide program ono jize mugwe chichi mvubuka aliyo kucheyo wentu bano we ngenda kwa chaliba nga bali kucheyo usual suspect muganda wango uri mu Dubai yeyo usual suspect Moses gakabo galaba ina muganda wange Samo TV ku TikTok uko ne nalabye nga bitambula awo sajja cha totsiye kiringange chikoko cha bloira kiri awo sajja cha to kiringange chisomali Mr. Ibu Chiri Maziga Losake ranga munno kubanga sawira nga chikutuka kona ye biyebyo simanya ba Samo yabadde bitufu naye nawo olabye je jine mirembe jabana abo bwalo kutugunya abana abo bulenzi naye abana abo bwala bafusa abalenzi bafusa abasajja obaso omukyala noloza twasiza mukyala kumbo mpugo wasiza atawasiza musajja munno era kwano gwanga ali mu Dubai yo mosan.ug sani tuna just kwebera nakusaba katola kwano webera mugenda kwebera motya ebi ne mujo kutwala liko contract ya myaka ebiri mu myaka ebiri ofunyemu gondiyo ya wiki okuddako ewa mukula ku mchala ogenda kwebera motya nakusaba katonda awali yao nwa kwesi go muntu na ina watu petuwe siga boss tebe sigika so tuleme okubeera okwesi genyo tuleme okwe malamu nyongo ya gado muntu oyizo kubanga muzalamu mwanu babana na yo kumwe okwe malamu nyo tucherekele ze finger bavubuka chino chonchi gamba rogu la mwenu mchala wanga jowulida bazadda banza yuro mchala bajowulida nemi kwano jange abasajja twemala munyo ndina mabachate mwemala munyo wezo bangu mchalo rere ngufunya akalimu ufuna akasente na kitachita gezanti bawa yino kumanya musala gofuna tachita gezanti bawa yino oku budgetingira sente zo nafa abasajja kitachita gezanti omusala gofuna mchala bawa yino kumanya obera ogu budgetinga no twerekire muko gwa mchala aliyeyo msajja kolekede akameza akamitwale 3 amitwale 2 tola ke 12 saving bizuwe na ufu na weka proti nga sika ki kako kubango abasajja tuchuka suburo kuza alamu umwana ne chuka na hiyo wabanga wa saving nga yonu ufu na weka proti nga kako na tina abachara abachuka kwa musajja sika yote bulichoguze nti guze kapoti ya machara jangu tuteke kwa mkono neda abachara abachuka abachara bimuli lehiraja kubela nga kwe aku akwagala nnyo nga nawe omwagala nnyo ate ofunayo omusajja agenda omwagala nnyo ennaku zino omusajja abantu ali mugumiikiriza nnyo abaana balina ssente abaana abalenzi bakoze ssente ajja agenda gwe womuwera 5,000 yamwe 5,000 oli mukusonda ssente omugwireka iPhone 12 amukubeko 15 oli mukusonda ssente omugwireka VTZ amukubeko akawundo aba akyakwagaza ki ennaku zino tuba ne stress okola ogera tuka mu kisaawe okubyoka umaru omwana averi besada chikaga ka first round atandike wabula ngonze ngonze nine chipa wa ngonze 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 mwana obo abagenze so tulemo okwe malamu ennyo abavubuka abali eyo tukole mukukola tusevinga yes tuse kirungi mchala ino okusanyuka nawe etu ino okwerekereza bajja kugenda kuleke mugabane odde ku zero banja badze ku zero njja kwetera embozi ya muganda wa fuo ya mu Dubai oyo yali bulungi alikola mu mugwa bay ova ku mu mugwa Dubai nga bakuwa nusu kakaga zitika kakaga milioni mukaga milioni mukaga nina da ku zero kitari mu mugwa nusu lukumi ya gwedda lu so omukazi yabi mutuusaako saa kyala tubaagala nnyo bava mu mbirizi zaffe batuzalidde abaana batubeereddewo batwa naye demo kubeesiga kino kyogera with experience tulemu kubeesiga kubanga omukyala gw'olabiridde
ataddemu buli kimu gwe weesize. Manya nti asobola okukyuka, ve naffe tusobola okukyuka, naye ate abakyala okukyuka kyangu nnyo. Era nina mukama wange gwe sitajja kwerabira, Mr. Abe Mukyebi, kutumiddeko nnyo taata wange. Yakola statement lumu, waliwo programu yalinga kuddewo taata Big Show nakati ekyaliko. Nagana nagamba nti omukyala okukwata ssente n'omugula Range Rover n'ayagala nnyo omuvubuka mu 200 egy'amafuta. Naye gwe yabidde ssente zino z'omutaddemu okugula. Ye alinenge gy'anyonyolamu abakyala abo. Kyala n'omugwira essimu ya 5 million. Naye airtime ow'olukumi asobola omutengula. Kuba talina ke airtime. So ate tosobola kusatisfyinga mukyala byonna. Kabenga akola. Ogenda okulaba nga ssente z'omutaddemu omwezi so n'okuzimba ennyumba. Kubanga besikini zaabwe ziri waggulu nnyo. Ziri waggulu. So, kwasi bifamilia tugusa ensonga, Moze, ojja kuguma. Si gwe wekka nali mu mbeera bweti. Ne muganda waffe wuli ali wali naye embeera gy'alimu. Kulamusizza ssebo, jangu tubuuzeeko. Kulo yavadde muziwandi sanzi. Emmere tulanje gitujitwale mmaali eyo. Jangu otubuuzeeko. Otubuire ziwandi sanzi. Amukulu ali atya. Yadusanze wano munnaku. Naye tulina okubuuzaako. Ziwandi sanzi zino batuteekamu akasente era tuludde nabo. Kamanda kwenza kuleta katebe. Tumulindeko. Ziwandi sanzi tuludde nabo. Tutambudde nabo. Basi batuyambireko ku bantu ab'enjawulo. Ntebe omukwa geno gitwala ku wa kitiibwa ssebo. Jangu otulewano munaye yeye n'embeera gy'osanzeewo. So omukulu ono avudde muzi wa and sons tulina olugendo lwe tugendako. Abazi ba following emboozi ya jjajja Bolo. Jjajja Bolo asangibwa yo Masaka, so tugenda Masaka mu kidda. Ziwa mukwano nnyo gwa jjajja Bolo fani we. Yagamba njagala nkyuse kuba ye ebintu byatunda byansula bya kisenge. Yagamba njagala nkyuse obuliri bwa jjajja Bolo. So tugenda mugwako bugwi bakyuse. Omukulu ono agenda kikola kakyuse obuliri mufaliso gulimu eri masuuka eri tuleke nga jjajja Bolo masavu. So tusaba kutubuuza ko tata oli oti mirimu gigenda gitya? Tuli bulungi. Omuntu ali yetaaga kumanya kuziwa, tumunyonyolemu kuziwa and sons tusangibwa wa na biki bye tukola. Tuli ku mukwana Kedi. Kyokunamba Egi 84. Aha, mukwana Kedi. Tuli ku mukwana Kedi Egi 84. Tutunda eby'omu kisenge, bed cover, blankets, towels, bathrobe, katini. Byonna eby'omu kisenge byombi tubirina. So singa omuntu abeera nga ali makindi atasobola kujja mu kibuga, mwandewo enteekateeka y'okudelivalinga sebo tumudelivalinga yakubweere kasaba nga ali around Kampala. So ate omuntu nga yali agadde okugula tugeze omufaliso nenga gwa sente akasente akaweerako nga takalina mu kashi, kibanja mpola mukikwata sebo? Kisinziira ku ngeri kijja twatukkanyizaamu naye. Babanga asobola oleetawo ka dipositi n'aleeta bweziggwayo ng'atwala ebyamaguzi bye. Ng'ojjako ku mukwana Kedi, waliwo branch ndayongera gye mulina? Branch nyingi. Nyingi. Naye nga main? Main branch eri ku mukwana Kedi, Egi 84. So abantu basiima. Waliwo abakyala akantu batera okugula ne kamandi byakagulirako. Alina mukyala we yava Saudi eyo. Naye yali amaze emyaka egya 2 atala bakamuntamu mbu basooka mu ntebe tebeneze sononeka nangambe sibifozi wakyaliyo yetaagayo kamatros protector kakyaliyo kamatros protector gyekalisebo kukakolaki kamatros protector ako kakasingo tunyumira ku sb for media kamatros protector ako kakyogere ntya Chikubewo. Kubana abakyala ibagamba ab'embalala. Kasinga kukolaga abakyala ibagamba ab'embalala abo. Ab'e Rwanda. Abo. N'obutono na mufaliso gwo gukumanga guli stende. Osoboka teka.
ayagadde ziwandi sana tubafuna batya mujoko nti ngenda kujja mu town ku mkwana ke ku social media platforms ana ku etuli ziwandi sana zi TikTok, Instagram, Facebook, YouTube yanaji etuli okay twa tutugide manya manya bampita chemba jamil gwokolanga kolanga amakuru abera wamma wali abera nga kitunzi era wogendo olumu asobola kubanga yakwaniriza ku nsonga nga zineza field yazikwasaganya ye kafulu w'okutegeka era gwe kasito ogamba nti anguza kati bali obutima bw'ensi bano bwe balina bwebasitandi oba okusaba simanya nga rail net bikoze ebiti ebyo ye kafulu waazo gwasindika najja n'akutereereza era kasito omulabyeko gwe ali eyo nga waleeta zakati mu lw'obutimba buno obw'ebbeeyi gira bwe kuzeze buti nekeesika kagira kati amada koolina toka mbadde manyi kwogenda olugenda tulimba so mukulu ono yakakuteekayo so tweyanziza nnyo mukuluzi wa and sons tuwangadde nayo n'emyaka n'emyaka wetuli mu mbeera yonna tweyanziza nnyo tuteekamu akasente era tweyanziza nnyo ku maali eno gyetugenda okulala jjajja bbala ajja kubeera musanyufu nnyo tusaba kama tutambuze bulungi batuvano tuolekera mu kidda kwesibif media tugusa songa mbere bulungi mweraba. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Nana Habu Mouthwash, liyedagale tufu, yenaga kasa mkujia njabendwa dezama nyo. Amanyo gakuruma, bosaye chocha, obeji nyoga kakasanyalala, bosanyo vamolu saisai, obu gaizaru darumu. Senyesa nana, na iwe gende dezaba fere, teba kuguza kapa mkutia, musange mfama sazo na. Nana, yakakasiwa National Drug Authority.